gavumenti yasembayo okusindika ebyuma mu disitulikiti ezenjawulo mu mwaka gwa 2012 wabula ng'ebisinga ku bino byafa olw'okukozesebwa obubi. Kigambibwa nti badereeva b'ebyuma bino bateranga okubikozesa emirimu egy'ebbali okusobola okwefunira ensimbi. Gavumenti kati eriko tekinologiya omujja gwetadde mu byuma byeguze okusobola okulondoola enkozesa yaabyo. Okusinziira ku minisita omubeezi w’ebyenguudo nentambula jeno Katumba Wamala, ebyuma bino byamazeewo obuwumbi 556 ze yeewoze ku gavumenti ya Japan. Wega tusobola okulaba mashini eyo eri ku edikota wonna weeri n'omulimu gwekola. Bweba teri ku luguudo olwokuba nti eri GPS ekulaga nekulaga wa weeri. Kati kijja kuyambako nti abantu babadde mashini zino oluusi baga tezikola bulungi lwakuba nti babadde tebazikozesa mulimu egikola ki egizisuubirwamu. Jeno Wamala agamba nti baamazedde okufuna ebyuma ebiwerera ddala 12 era ng'omutindo gwabyo gwa waggulu. Disitulikiti ez'enjawulo za kutandika okufuna ebyuma bino omwezi ogujja era ng'olwaleero abagenda okubikozesa lwe batandise okutendekebwa. Ekyuma kino ekyakoma kigumu nnyo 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 kubanga mu ggwanga tubirinamu ebyabantu ba bulijjo ebimaze n'emyaka 2-3 kakati bwe babo basobola okubikozesa myaka 2-3 lwaki ffe. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Ronald Ndawula agamba nabo kigenda kubanguyiza emirimu. Ne bano b'opaleeta bennyini basobola okwebuzaabuza ng'ate amanyi nti yafunye training eri crucial mu kutambuza ebidduka bino. Carlton Scovia, Nakamya, NTV.